mbaniriza ku makya ga leero mbakulisa omwaka 2023 Mukama bwe yakolera ebirungi tusanyuka nammwe abafunamu okusoomooza tubasaasira. Olwaleero ng'omuwanika wa Buganda njagala kubawa entebya y'oluwalo lwaffe olw'omwaka 2023. Nga bumanyi enkola y'oluwalo emaze kati emyaka 5 ng'etambula, era mwaka ku mwaka enkola eno eyongedde okunyikira, okujjumbirwa n'okuvaamu ebibala. Nina essanyu okutegeeza Obuganda nti mwaka 2023 abantu ba Buganda bakiika embuga n'oluwalo lwa kawumbi kamu mu obukadde 546 emitwalo 719 ne ssente 946. Bw'ogeraageranya essente ezo ezaleetebwa mu luwalo n'omwaka 2022 we twafuna obukadde 934 n'emitwalo 519, olaba nti wabaddewo okulinnya kwa bitundu 65 n'obutundutundu 5. Ekyo nno kiraga omwoyo gwa Buganda ogutafa ogweyongera buli mwaka. Waliwo ensonga nnyingi nnyo z'oyinza okunokolayo lwakiri bwe kityo, naye esinga obukulu obwagazi bwa Ssaabasajja Kabaka eri abantu be n'abantu ngeri gye baagalamu Kabaka waabwe yankizo nnyo mu nteekateeka eno. Naye era n'obunyiikivu bw'abaami bwa Ssaabasajja Kabaka nawo bweyongedde, kubanga enteekateeka eno ab'amagombolola n'ab'amasaza bagirimu nnyo okwoteeka minisitule ya gavumenti ey'ebitundu. Ensonga endala bwe bwerufu obw'entebya y'ebikolebwa mu ssente z'oluwalo n'ensimbi zonna ez'Obwakabaka, kubanga buli mwaka twanjulira Obuganda embalirira, buli mwaka tuwa entebya y'oluwalo, naye era tuwa n'entebya y'ensimbi endala zonna mu alipoota enkube mu kyapa. Buli omu n'asobola okugenda n'alaba ddala kino kikoleddwa, kino gye kiri kye bagambye. Tulowooza nti obwerufu obwo n'okuwa entebya kyongedde okuwa abantu ba Buganda amaanyi okuleeta oluwalo, emirimu gya Ssaabasajja gitandike. Naye ate era tulaba n'ebibala ebivudde mu nteekateeka za gavumenti ya Ssaabasajja, naddala enteekateeka ya Mwanyi Terimba, CBS Powesa, Sako, ebyobulamu n'enteekateeka endala abantu ze baganyiddwamu ne babeera balamu ne basoma ne bayingiza ensimbi. Kibanguyidde nnyo okujja okuzza eri embuga emirimu gitambule. Ensimbi zino akawumbi akamu n'ekitundu ezakuŋŋaanyizibwa ne zireetebwa embuga mu luwalo omwaka oguwedde okuva amagombolola ag'enjawulo agakola amasaza ga Buganda. Tumanyi gali amagombolola 175, naye waliwo n'amasaza ga Buganda agali wabweru wa Buganda mu Uganda n'amasaza ga Buganda agali wabweru wa Uganda, gonna gakiika. Essaza eryasinga mwaka gali 175 lyali lya Kyaddondo. Kyaddondo bakiika embuga n'obukadde 346
by'ebitundu 22 ku 100 ku ssente z'Oluwalo. Ne baddirirwa essaza lya Buddu eryakiika embuga n'obukadde 203 by'ebitundu 13. Amasaza ga Kabaka ag'ewabweru wa Uganda galeeta oluwalo bwa bukadde 68. Ate amasaza ga Kabaka wabweru wa Buganda mu Uganda ne galeeta oluwalo lwa bukadde 19. Olaba nti abantu ba Buganda abali mu Uganda, abali mu Buganda n'abali mu nsi yonna akawumbi akamu n'ekitundu ezaleetebwa mu luwalo lwaffe zakozesebwa bwe ziti. Eno y'entebya. Nga bwe mumanyi omulimu gw'okuzzaawo Muzibwazaalampanga mu Masiro e Kasubi mulimu gwa nkizo nnyo. Ku nsimbi ze twafuna twakozesaako obukadde 208 n'emitwalo 978 okwongera okulaba ng'omulimu guno gugguka. Bannamawulire mujja genda ne Katikkiro nga 19 yenkya mujja kulaba kumpi omulimu gugiddwako engalo. Amasannyalaze kati gagenzeemu, seminti yakolebwa wansi, olujja luyoyoteddwa, bugwe abugiriza munda Muzibwazaalampanga awedde, ennyumba z'abalongo bakumba n'enjagala kasaayi nazo ziwedde. Era tusuubira nti Katikkiro bw'anaatuusa alipoota ate amasiro gajja kuba gagibwako engalo. Naye nga neebaza ab'oluwalo omulimu ogwo baguwagira nnyo. Ensonga endala eyawagira ku nsimbi ze twafuna mu luwalo y'okuwagira ensiza z'ebyobulamu n'okulwanyisa obulwadde bwa mukenenya, kuba Mukama waffe Ssaabasajja Kabaka ye munyeenyeso mu nsonga eno. Bwali obukadde 131 n'ekitundu. Obukadde 131 n'ekitundu zawagira ebyobulamu mu Buganda, era mwalimu okuteekateeka ensiza z'ebyobulamu mu masaza 4. Kyaddondo wali abantu 434 abajjanjabibwa. Ebusujju bali abantu 665, ebulemeezi abantu 766, ate Butambala abantu 21,200, awamu n'okuddaabiriza eddwaliro eritambuzibwa. Ezo zamalawo obukadde 93 n'ekitundu kwezi 131 n'ekitundu. Era eddwaliro eritambula buli laba buli nsiza za bulamu ennaku zino. Okulwanyisa obulwadde bwa mukenenya obukadde bwali 48 ne bugata kw'ekirana n'ekitundu okuweza 133 n'ekitundu ku byobulamu. Era amaloboozi okukubiriza okukunga abasajja tubeere abasaale mu kutaasa omwana omuwala, ensonga eyo etambudde nnyo era emiwendo giraga nti waliwo ogenda mu maaso. Obukadde 98 okuva ku luwalo bwateekebwa mu nsawo ya Ssaabasajja eya Kabaka Education Fund eyamba ewagira okulaba ng'abaana ba Buganda basoma. Obukadde 202 zigenze mu nteekateeka eya Mmwanyi Terimba. Enteekateeka ewagira abalimisa, enteekateeka ewagira okulondoola emirimu gy'Emmwanyi Terimba naddala omutindo, endabira y'ennimiro, ennoga, ennyanika, n'okuwagira enkola y'akakutakamu okusobozesa abalimi okufunamu ekiwera. Era mu nteekateeka eno Katikkiro yalambula abalimi mu masaza g'e Buvuma, Kyaggwe, Mawogola, Butambala, Kyaddondo ne Buvuma, awamu n'okukunga abantu
okunywa kaawa ku bukadde olwo 202 era twagulirako abalimisa epikipiki 18 buli mulimisa mu buli ssaza yagulirwa epikipiki okubawa entambula basobole otuuka ku bantu ba Ssaabasajja twongere amaanyi mu nteekateeka y'Amwanyi Terimba gye twongedde okufunamu